okuva mwami Museveni we yatandika okubeera nga alonda abayimbi n'abateeka mu bifo eby'enjawulo era nga basinga betulabyeko babateeka mu kya presidential advisor. Abantu bangi bazze bawa endowooza zaabwe, bazze bawa endowooza ez'enjawulo lwaki mwami Museveni akola ekintu kino, era ng'ebibuuzo ebiriwo bigamba lwaki balese abayimbi abandi badde batunuulirwa nti kale bw'oba oyagala bantu bakuwabula waliwo abayimbi ab'enkizo abo abandi badde bwandibadde oleeta ku mmeeza basobole okubeera nga bakubuulira akawonvu n'akagga kwegamba aka industry. Lwaki alonda abantu ababaddeko cross ku Bobi Wine? Abantu bangi bazze bawa endowooza ez'enjawulo. Mu bo mwe muli omubaka amanyiddwa nga Ibrahim Ssemujju Nganda, mwe muli omu ku bantu betulowooza nti bankizo nnyo mu art industry, mu art w'eggwanga Uganda, amanyiddwa nga Alex Mukulu. Alex Mukulu we yabuuzibwa gye buvuddeko ku BBS yategeeza nti mwami Museveni kino kigenderere ekyokubeera nga alaga nti mmwe mu Buganda kubanga waalonda, mmwe mu Buganda abo be mulina be bategeera mu ggwanga lyammwe eyo. Mu ngeri emu ne tufuna omukulu amanyiddwa nga Frank Gashumba. Nagamba Frank Gashumba bw'aba ayogedde ebirimu sense tubireeta kubanga bano bo tuwabazuula nti omusala we guba tegunnajja ku mmeeza boogera ebituufu, naye omusala bwe gujja n'alyoka agewuka. Kale ne Frank Gashumba yavuddeyo n'araisinga point eyabadde enkulu okamala gye tugenda okubeera nga oba oliawo tutunuulira olunaku olwaleero. Yategeezezza nti mwami Museveni ne bw'onaatwala abayimbi 1,000 mu State House tebagenda kusobola Bobi Wine, ne bwe banaatwala abayimbi 1,000 mu State House tebagenda kusobola Bobi Wine. Oli bamwesonyiwe level ndala yababuuka, takyali klasi zaabwe. Kale nno mukwano gwange njagala kubeera nga ntandikiraawo, nzikiriza nsooke nkubuuzeeko nti wasuzeeyo otya yonna gy'osinziira okubeera ng'ogoberera omukutu guno. Webale nnyo, webalire ddala. Yenze Sajjime abeera okuba nga mbatuusaako ebintu eby'enjawulo. Nate olunaku olwaleero nteredde bubya tusobole okuba nga tunnyonnyola ensonga, osobole okubeera nga wamma ozinnyonnyoka bulungi. Twolekedde art industry, twolekedde abayiiya b'eggwanga Uganda, twolekedde abo abasanyusa b'eggwanga Uganda. Njagala kutandika n'akatambi kano kengenda otandika nako ka mwana mulenzi Edrisa Musuuza Kaana Kambata. Bwe tuti bwe tugenda okubeera nga tumwogerako mu bigambo bye. Bino ebigambo bibye si byaffe, bigambo mbiddamu bibye si byaffe. Edrisa Kaana Kambata okuva eri e Masaka, bibino bigambo bya Edrisa. Mu senior 3 by secondary nakoma mu P3 by primary. Yenzo oyo wenga dinawo ina byoyogera n'abeefula ne basoma ne bibalema. Senior 3 by senior by 3 secondary P3 by primary kitegeeza ki? Kagamba nti nze siri muntu yasoma from P1 to P7. Oyo Edrisa Musuuza mu kiseera kino presidential advisor, senior presidential advisor, oba ontegeera. So njagala kubeera nga tutandikiraawo, naye nga bwe tutunuulira ebiseera by'abaana b'eggwanga eby'omu maaso tuleme kulaba kumpi nti olunaku olwaleero oyagala omwana waasome era tubakuba kibooko bagende ku ssomero omugamba nti education is the key to success, naye bwe kikyali kubanga abaana twandibadde tubagamba nti okusemberera omukulembeze w'eggwanga ekyo kintu olina okukikolerera. Soma nnyo osobole okusemberera omukulembeze w'eggwanga, naye bwe kiba ng'abantu bwe bati leero be basemberera era omukulembeze kale ono mufuzi, naye katukozese ekigambo obukulembeze, bano be bantu basembeza, kigenda kubeera tekikyawa baana baffe mulaka, tekikyabawa nsonga ya muggundu ebagamba nti oba oliawo soma nnyo ogenda kufuuka kino
kale n'ebiseera by'eggwanga Uganda eby'omu maaso balinga abali mu bitemerako ettaka. Mu ngeri y'emu njagala tutunuulire nnyo tufune nnyo ekifaananyi ku speech eno eya Balamu gye yawadde ku mukolo gwa Edrisa Musuuza. Edrisa Musuuza yabadde n'omukolo ogw'okusiima mukyala we Fiona Nyamutooro. Naye ekisinga obukulu byonna tubiwulire, naye kyenjagala owulire era kyenjagala kwegamba kikubeere mu mutwe bye bigambo bya Balamu byakozesezza byenjagala bye tuba tuwulira okusinga. Katusooke ne Eddie Kenzo, then bwe tuve wa Eddie Kenzo butereevu twegatte ku bigambo bya Balamu Barugahara, then gye twolekedde sayidi zeeyo. Okay? That's why I'm doing it much. So I gotta prove that I'm an emotional guy. That's why I'm doing it much. I can feel my blessing in my life, and I love you so much. See you again, guys. But what I'm going to ogwo gwe gwabadde omukolo gwa Eddie Kenzo ng'agezaako okusiima mukyala we. Bino nno sibirinaako buzibu, kubanga buli musajja anoonya mukazi kwegamba amuwa ssuubi, amulaga nti kisoboka, we can get there, tusobola okutuukayo. So bw'aba ono gwe yafunamu emirembe nze siina buzibu. Obuzibu bwange buli ku appointment ne mwami Museveni. Tuwulirize ebigambo bya Balamu byabadde amugamba. Wano wenjagala ffenna tuwulirize nga Balamu ayogera otegeere nti mwami Museveni tiyalonze muntu agenda mu advisinga. Yakutte omuyimbi we n'agamba ono kanteeke wano ekinankani kyange nkikuumire wano. Wuliriza ebigambo bya Balamu. Mukama wangu nga presidential advisor ku nsonga za Kampala kya full figure. Imagine nti full figure ye muwabuzi wa mwami Museveni ku nsonga z'ekibuga Kampala, ku nsonga za Kampala. Can you imagine olwonyumiza omwana we waka oba omugamba biki ebyo? Njagala abayimbi mubeera okukolera wamu. Pulezidenti yalabye Bakenzo n'asuubira okubeera siniya. Abasinga batandikira wansi, pulezidenti assistant naye yamwanise. Ddala ebisebayo ebimu byabadesimu eyo yabakozesebwa banga. Katukolera amaanyi ali abatubulengana kuvaako babeerako baminisita bafuga ne mugenda ku kyalo ne muli okugala ne bakusiibula naye pulezidenti advisor yeetola ku katono ng'akomawo sewapo buli omujukiza sewapo omulimu ng'osomba tamanyi kuddiramu omulimu namugamba kati pulezidenti advisor ku nsonga z'abamawulire nagamba omulimu naguganda naye ate abagafuna omusaala ekyo byetugambye nani tabanja zereze omulimu abalakolaki omulimu omusula siyagera mu ofisi so apresidenti advisor amayine ndinga okukola bye baagala oba pulezidenti n'ebiseera ebisika pulezidenti yesanganga yawawudde. Otegedde ensonga eyo mbu bawabula pulezidenti naye weesanga ng'ebiseera ebisinga pulezidenti yabawabula. Statement eno simanyi oba mugiwulidde bulungi, kansooke ngiddemu wano katono nnyo tugiddemu. So apresidenti advisor amayine ndinga okukola bye baagala oba pulezidenti n'ebiseera ebisika pulezidenti yesanganga yawawudde. Otegedde ensonga eyo. Kati Eddie Kenzo agenda kuwabula ki mwami Museveni? Agenda kubeera nga amuwabula ki era amugambe ki? Ebigambo bino njagala tubifune bulungi okuviira ddala ku Ibrahim Ssemujju Nganda akuwa ensonga lwaki mwami Museveni yalonda omukulu amanyiddwa nga Eddie Kenzo era yakugamba Eddie Kenzo mwagalanga omuyimbi so omuwabuzi. Njagala tusooke tufune ebigambo bya Ibrahim Ssemujju Nganda, then today tusobole okubeera nga tweyongerayo mu mboozi endala. Ono ye Ibrahim Ssemujju Nganda ng'atunnyonnyola ku nsonga eno. I like Kenzo as a singer and he has a value, but I don't think his value is in advising the president.
I think the president was frightened. He got frightened with Bob Wine and the support he attracted. He now thinks one move of neutralizing Bob Wine is appointing every singer to something. That's how he ended up appointing Catherine Kusasira, Butcherman. He thinks every singer now must be appointed, and that's the only way you can deal with Bob Wine. And I think that's the only consideration, because I told you earlier, when I was making a presentation to Parliament, there is a column of academic qualification under the list of staff of President's office, where for Catherine Kusasira, where you are supposed to have academic qualification, you have Nini number. And I think our qualification is that she's a musician. So that's how diluted public service has become. And I think all the singers or musicians, wherever you are, just prepare yourself. You are all about to be appointed either presidential advisor or presidential assistant. Because Museveni thinks you neutralize Bob Wine by attracting every musician. Okay, ebyo bigambo bya Ibrahim Ssemujju byatugamba nti mwami Museveni ye mu ndowooza ye alowooza nti okukakkanya Bobi Wine oyina kubeera nga kwegamba oyina kukwata bayimbi n'obafuula ekitagasa n'obawa ebifo Bobi Wine omukakkanye. Ssemujju agamba mwami Museveni ekyo ye kyalowooza nti okukakkanya Bobi Wine oyina kuŋŋaanya lwebeye lw'abayimbi osobole okubeera ng'omukakkanya. Kyendowooza nti bw'oba okutte bapoliticiani bonna ababadde bakuzannyira emizannyo gy'ebyobufuzi ne balemererwa okubeera nga bamusuula, n'ojja ne weezinga ku bayimbi, kuba tukkirize abayimbi bonna abo abeefuula nti babawadde ebifo babawadde lwa kuvuma Bobi Wine nti gwe Jennifer Fulufiga omumwa munene nnyo, era okumanya nti munene gukulebera ku buli muntu osobola okumuvuma. Kakati okubeera nga oli muvumi mulungi then ewaffe tukuwe n'ekifo otuvumire ab'opposition bali, kyokka ate abavuma Fulufiga bo ne basibibwa ne bakwatibwa mu ngeri emu. Gwe Butcherman Bobi Wine watugamba omumanyi era oludde naye, kakati jangu Bobi Wine kimulume oba okitegeera. Gwe Catherine Kusasira omanyi okuba omudomo, jangu nawe dda wano. Kakati Eddie Kenzo twakuteerawo federation kituufu, omaze okumobilizinga abayimbi tubatadde wano mu umbrella ya federation etalina kiddako. Kakati bonna nga bw'obakuŋŋaanyizza bakolemu omulimu obandeetere mu State House. Ogwo gwe mulimo omutuufu Eddie Kenzo ogwateekisawo federation, byonna ku neutralizinga maanyi ga Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu balwanirira, naye bo balabanga kwegamba mwami Museveni ye mutuufu. Gye buvuddeko omukulu amanyiddwa nga Alex Mukulu yali abuuzibwa ku BBS Terefayina. Ebimu ku bye yali abuuzibwa Alex Mukulu be bayimbi mwami Museveni baakutte n'abanga abawa ebifo. Njagala kusooka kwebaza nga tetunnagendawo Alex Mukulu, kwebaza buli ssekinoomu gy'osinziira okubeera ng'ogoberera omukutu guno. Webale nnyo, webalire ddala. Eno ye DPTV Uganda. Nkusaba genda maaso n'okubeera nga olaikinga wa video yaffe like mukwano gwange mu ngeri emu. Genda maaso n'okubeera nga osubscribinga, kwata ku kadaako muganda wange, buli kimu kijja kubeera nga kiri bulungi nnyo magida. Njagala kubeera nga nkwongerayo nkugambye Alex Mukulu yavaayo n'ayogera ebigambo bino. Dwaki mwami Museveni akola appointment ezifaanana bwe ziti ezaba Eddie Kenzo? Dwaki akola appointment ezaba Eddie Kenzo ezifaananako bwe ziti? Njagadde tusoke tuwulirize Alex Mukulu n'ensonga ye eno kubanga nkulu nnyo obwenkanidde awo mukwano gwange. President w'eggwanga Uganda aba akindoza abagamu nnyo omugaso
Nando za sana kwebazibwa bwatulatunula tunategera mwendaka bweyatulatunula n'awalondamu abantu awamu n'awabifo ebyenkizo nga Kasarani kusaasira muwabuzi wa Kampala ayina bukyamaani muwabuzi ku ghetto kugamba ate n'atukulabyamusuuba oyagala nnyo mukeera n'abayo olulekale kwabo abikulaga baganda musimu balimu ate alimu baganda kati yabalaga nti muliko abaganda bibino ebikennenge byammwe ebiyinza okunjiikirira nga byadivaiza byange ebikennenge ebyebiyenje n'abijjayo kati abaganda tebalaba naye byalinga nti mulabe abantu bammwe befudde badivaiza bukyamaani ndwala bonna byamaze otulaga nti tetulina amagezi abo basobola okumuwa amagezi okuva mu baganda kubanga kakati gwe ye yalonzeyo ewaabwe abantu abafaanana batyo tindatinda taliyo tindatindi simanyani tindatinda lwaki kalonda tindatinda amuwa amagezi okuva eyo niye mukidinda alumene tindatinde naye amuwa amagezi naye okuva kakati kinuvu tetukiraba abantu tebakiraba naye akugamba nti olage ebisisungu byemuli. Okay, akatambi ako keka Alex Mukulu njagadde nzireyo mu bigambo bye nabagambye mu video gye nasembyeyo okukola olunaku olwajjo nakoze story ngamba engeri Buganda gyeri mu kusaanawo naye nga abagisaanyaawo be bano abeeyita abaganda era abaganda naye nga tebagisaanyaawo mu kutegeera amaanyi ga ssente ge gali mu gisaanyaawo. Abaganda tuwagadde nnyo ebitiibwa, abaganda tuwagadde nnyo ssente ne twerabira nti ali mutuwa ssente n'okutwongeza ebitiibwa ali mu kutwala ekyaffe ekyaddala. Njagala kuwa ekyokulabirako ebyafaayo by'eddiini wano eddiini mu zineza ezikkiririza mu Yesu, ebyafaayo byonna biva wano mu Afrika. Naye tusinza olwaleero ng'abazungu baabitwala ne babi owuninga ne twerabira n'emitwe gyaffe ne baginaazaamu okutegeera nti byonna bye tusoma byali byaffe bya wano mu Afrika, nga biva wano mu Afrika. Bo baabitwala ne babimodifyinga ne babituddiza nga tetulina kubasinza. Olwaleero abaganda bali mu kulwanira bitiibwa, bali mu kulwanira bya bugagga, n'ekyomuwendo ekyo ekibafuula ab'amaanyi, ekyo ekibatadde ku katale omulabe wa Buganda abeere ng'abatunuulira era be yeetaaga, ekyo bakyerabidde nti kiri kyekikulu kubanga bo bakireka ate abawa ssente ye kyayagala okusaanyawo kubanga kyamaanyi kyekimukuumidde ne mu buyinza. Mwami Museveni tayagala bwakabaka bwa Buganda nedda, naye ate bumuyambako okufuga nga bw'anoonya enteekateeka ebujjawo kompulitire yasigale n'amaanyi. Abaganda tuli mu bitiibwa. Olwaleero baapoyintinga abantu ng'abo. Alex Mukulu kyali mu kugamba nti gw'owuliddeko nga awoowewuwe namuwa ekyekifo nedda awaba wano era abamu abeefuula abaganda. Lwaki nkuzizaayo nnyo eyo osobole ofuna ekifaananyi ekigazi era otegeere nti abaganda ffe ebyaffe biri awo. Museveni ali mu kulwana Central Buganda kubanga we wava omusolo omungi, we wava buli kimu. Buli walaba Bobi Wine ng'ayongera okushayininga, ayongera okubeera ow'amaanyi mu Buganda, alowooza ssaawa yonna abantu basobola okuzuukuka obuyinza ne babumukwasa.
kitegeeza ebyenfuna biba bivudde mwami Museveni mu ngalo. Kakati Abaganda yasalawo atuteekemu ssente tulwane Bobi Wine, tumulwanyise. Mwe mwavudde n'akavubuka kali Katyamale ka Tobi, ye Kafeero Tobi naye akozesa lya Tyamale. Kafeero ndowooza aba yeddira nkima bwe mba seerabidde. Yes, naye ali mugamba Abaganda mugenda kumba obubina bwa mwami Museveni, mutabani we ne Jenosali Musale. Awo we tutuuse n'amaanyi ga ssente. Era ng'oyo yennyini yatugamba ye ku Bobi Wine kwalira bw'aba tamwogeddeeko batakola. Baleno we njagadde kugaziyiza kifaananyi, ofune ekifaananyi ekigazi. Naye bwe tuba nga tuvuddeyo nayagadde ensonga enkulu ey'omukulu amanyiddwa nga Frank Gashumba. Frank Gashumba yareyizinze ensonga gye nayagadde ennyo enkulu okamala, era gye njagala tube nga tuwolekera naye tubeeko bye tugimanyako. Oba oliawo ensonga ya Frank Gashumba ebadde enkulu nnyo, njagadde naye tujje tusobole okubeera nga tugyogerako. Frank Gashumba bino bye bimu ku bigambo byayogedde, then tujje tubyanalyzinge tusobole okubeera nga tubigaziya okusukka wano we tuyinza okubitunuulira oba oliawo. Frank Gashumba bw'ati bw'ayogedde ku bayimbi okubeera nga bakulumulukuka bagenda mu State House nga mwami Museveni abayise. Wuliriza ebigambo bino. N'agamba omuntu ne bw'aba nga tetukkiriziganya naye nga ne byayogera tetubyetaaga, waliwo lwayogera ebyo bye tuweetaaga, era nga bano oluusi bino babyogera tebasasuddwa bulungi. Kati ffe tufunire omukisa okufuna endowooza zaabwe ne tuzikozesa mu nsonga zaffe. Tufune Frank Gashumba then tujje tweyongereyo. Benawe mu State House. Bana abayimbi bonna benawe mu State House. No batwali nakasongola ne bakola concert ku side emu ne Bobi Wine akoya ku side emu. Bobi Wine abasinza abantu. Njogera. Abayimbi benawe mu State House. Nga mwagalo kakasa. Bakole concert nakasongola on the left. Nekyagulanye. Bonna combine. Bonna. Eddie Kenzo ne bana. Bonna n'abatabaddeyo. Abayimbi bonna mu Uganda. Abayimbi bonna. Njagala bakole concert nakasongola on the left. Nekyagulanye akole on the right. Sekibaawo. Gavumenti eremye okutegeera ebizibu ebiruma abantu. Abantu tebaagala nnyimba, baagala malwaliro, masomero, makubo na nguudo nnungi. I think this man is right. Ndowooza Frank Gashumba mutuufu. Naye nga tumanyi nti abantu abamu babeera manipulated, nti Frank Gashumba many times muwulira alina ebintu byayogera nga bya makulu bya magezi, era nga kondeminga gavumenti eno ku bintu byekola ebikyamu naddala ku service delivery. Frank Gashumba avangayo n'ayogera niyo olw'okubeera nga system yebatwala, system yeeyo mwe bakoledde ebikolobero basajja battu bano ba Frank Gashumba, cause background ye tugimanyi. Kakati ne gavumenti emutrigalingiraawo awe yamuteeka bw'oyogera n'ocrossing line nga bagassebo gwe weerabidde ebizibu byo nga musajja atwaddayo adifendinga ekibi, naye ng'amazima agamanyi. Nawulya Frank Gashumba ng'ayogera ku Idi Amin Dada ne ngamba yes gano mazima, era ngenda kunoonya clip eyo eya Frank Gashumba ng'ayogera ku Idi Amin Dada. Ogenda kuwulira nti Frank Gashumba musajja mugezi naye ali mu system envundu enkyafu. Jagala tugende maaso tusobole okubeera nga tweyongerayo. Bannansi baagala service delivery, era omuntu ayimirira n'agamba nti abayimbi bannayuganda bagenda mu bivulu ne bajjula. Njagala weebuuze, bwe baba nga ddala bajjula lwaki abayimbi bavaayo beekuba bikonde nga ssente tezirabiseeko? Kitegeeza n'abantu abajja mu bivulu ebiseera ebimu basombebwa busombebwa. Tweyongereyo. And listen, under Pierre Yuntambudde Uganda yonna, nobody can lecture me in Uganda now.
abantu boogera ebintu biribina malwaliro masomero makubo n'amazzi tebakugamba twagala bayimbi oba nyimba nowe kyokonyeka kati Bobi Wine omwe abakuba bonna kugambye asituli Uganda njagala abayimbi bonna balange actually saagala balange buli omu akozesa social media abayimbi batubonga nawe group ebere on the left nekyagulanya bere on the right tulaba nafuna abantu bano bona abantu musitawo tebafuna nkugambye nze ndi mu Kampala President Museveni yawamba ndi mu P5 yes no kinana mu itano Okay, oye Franka Gashomba ebigambo bye mbisemba 10 ku 10 nekyerabidde tugamba sinsobi nekyerabidde tugamba nti singa NRM teteekamu ssente kusomba abantu kubanga bwe banamba y'abantu abasajja basobola okukozesa ssente ne basomba okuva mu different areas nga batwala bamuwozi bwe yagenda e Masaka nti e Masaka abantu baava mu kye bayita Greater Masaka. Greater Masaka bagenda Sembabule, Luddawa, Bukomansimbi, Matete bonna ne bakuŋŋaanyayo abantu nga ne be bakuŋŋaanyiza babawaddeyo emitwalo ebiri. Oba kitegeerekeka. So okulwanyisa Bobi Wine ekisooka kigenda kufiiriza abantu bangi nti amaanyi mwami Museveni ge yandimaze ng'ali mu kubeera nga akola ebyo ebikwata ku bantu oba ebiruma abantu ali mu bimala ng'alwanyisa Kyagulanyi Ssentamu ng'omuntu which is totally wrong, ekintu ekikyamu. Mu ngeri y'emu njagala tujjukire nti Bobi Wine nabadde ntunuulira abayimbi juzi no bapromota nalabye balunywa nentunuulira bapromota babadde batudde nga bagamba nti Genosejusa va mu ndongo. Genosejusa va mu ndongo ye Uganda bwe mwali mulwana mu nsiko ebibalo byammwe tebyali ku ndongo ne mugyesibyemu ne bapromota bano ababadde batudde kyenkugambye nti abantu bwe basunguwala boogera ebyama oba omuntu bw'asanyuka ennyo era n'ebyama asobola okubyogera bano bapromota basiiba ggulu era nga be bamu kubazze bafuna ssente okuva ewa mwami Sale okujingawaza abayimbi nti omuyimbi eyagulanga miliyoni 2 batuuka ekiseera nga bamuteeka ku levo ya miliyoni 10 kubanga sente tebasuubira zijja mu kivvulu basuubira kuzijja wa Genosale nga Genosale ebibalo bye kutattana industry eya music eya art then mutandika okubeera nga ye gwe mweguya gwe mwegomba buli kasimu kagenda ggulu oba ntegeerekeka byenjogera kakati awo we tuwatuuka abasajja we batuwagala kyekyafoomingisawo federation abayimbi bakuŋŋaane nga bayina umbrella esobola obbagatta bamala obbateekamu akasente then babayite mu State House nga we babayise babagambe mwe bavubuka mujje kakati accountability yazino eriwa billions zetwabawa nti muzeeyi kyali bwe kiti kale project yiyo mugitambuze bino byonna nga temwagala tubirondoole kakati ka remote wali wonna oba ntegeerekeka yafunyemu ye Eddie Kenzo Kana Kambata ayina omukyala bamuwadde ogufu ogugenda okumuyamba nga ye Edilisa ye ng'omuntu so si art si music industry si fraternity yaabwe namba nedda ng'omuntu individually. So abayimbi tubajjeko omukono njagala kubeebaza buli abadde atambula nange webale nnyo webalire ddala muganda wange njagala kusaba wa video like mu ngeri y'emu njagala kubeera nga ntomerako katono nnyo baganda bange abawangaalira mawanga ag'enjawulo n'abali wano ewaka banaye mwebale nnyo mwebalire ddala ogoberera omukutu guno
njagala kutumirako abantu ab'enjawulo nga mulafuubana eggwanga lyammwe libaluma ku mutima banaye one day one time Uganda ejja kubeera nga enunulwa. Kambateere wano atusinkane mu mboozi endala. Mukama Katonda atakuumira mpeera abankuumira mikwano gyange. Peace and love.